Atemwatu amawulire agenti samonkambi ya National Unity Platform. Ate chadachi ya buzibwa wadroni za tibuhabura. Omukulu amanyidwa nga Yusufu Chigundu mobilizer atemwatu wali eruwero. Owe chibina echa National Unity Platform. Mwatu bamukoze byebakola kakwenza. Ate ku Progen Media gwe najo sinzira okubanga kumukutu kuli. Na gamba video osoka nojilikinga. Olomatu nojiuliriza mpaka lwigwako na commentinga endowoza yo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman. Iyo na jemu sinzira okubanga te mwatu kumukutu kwemuli. Tubagamba mwebali nyo mwebali redala. Ensonga ziba za maulire na ya maulire genkuletede olwalero. Maulire gana kunyo oluva nyuma lwa mobilizer owechibina echa NUP. Wetua kuletera ko uiche wedenga abuzibwa wa drone. Ate mwatu ebipya ebizuse mwatu omukulu ono bamusala sala yena yena bamuyisa ko zimagalo yena bamuyisa mu pasi bamocha skin nga olaba eyaka kwenza ebifananyi ebimu YouTube enzo butakiriza ate kubanga tu bibalaga na yenga mwatu embeera iyo mbi nnyo ddala omukulu skin yeyo naba jiyusa skin yeyo naba jocha yembera esawa zino na dala abantu abali ko opposition na dala bechisinde echa NUP jebayita mugwe kasta drone ya kuwamba mwatu katonda wa kuyamba nokomawo ate ogenda kubanga oliko damages mpitirivu bakwata magalo ne bajisa ku skin bwe bati ne batandika okuyuzako ediba embera bwetyo bwechali side zeno munkambi eya NUP abantu bonna abazze bawambiwa bwiche wedde ono wabaya yunga fana na wati ate mwatu ababa la labaida likiride yembera eno tibu habura jaisamu nadala abantu abamu opozinga mumbere yo omukulu ono kigambibwa okuba nti bamuyisaako magalo ne batandika okuyuzaako skin ye ne bamutandika omubuuza ani amusasula omusimbi ani amuwa omusimbi okubaako ebyo byawandiika ku social media era ne bavaayo ne bamubuuza pulani ki Bobi Wine jazzaako mu mbeera eyo ng'omukulu naye bye bamubuuza tabitegeera muntu alwanirira kuba na nkyukakyuka kuba kongeri Uganda jechukamu na inga yembera at least abantu bano jibayisamu na dala nga bakutte erange sawa zino yasobodde okubanga alabika na inga embera jalimo etisiza dala gawe bakola kakwenza yadde chaka kwenza chasuka woko na yeno ono bamuyuziza yenna nga bokiwulira kumukutu Progen Media likinga commentinga era subscribinga.